okubeera nga tulabiseeko mu maaso gammwe ssaawa zino. Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda abatukumidde nga mukyali balamu ate era naffe n'atukuuma. Mukama yeebazibwe. Akaseera kano tuzze okwogerako nammwe nze Nakazibe Rosette wamu n'Omwoyo wa Mukama mu nnyumba mwali. Mukama yeebazibwe. Kansubire nti noweetegese bulungi, otegeseewo ekitabo kyo wamu n'epeeni yo. Weewaawo kale kumpi naawe onsembeze kumpi naawe. Baako gwesharingira ow'omukwano so that tusobole okubeera nga kino kintu tukyeyagaliza ffekka. Mukama yeebazibwe. Okay. Nga bwe nakweyanjulidde dda amanya n'eddoboozi empitibwa Nakazibe Rosette nga nze okwogerako nammwe ku ngeri y'okusonyiwa. Omwoyo wa Mukama atadde ekigambo kino ku mutima gwange. Mbadde si kyenategese okwogera naye obwedde Omwoyo wa Mukama ampuresharinze nnyo neŋŋamba nga naye bw'okimanyidde tulina okugondera. Mukama yeebazibwe. Kale n'olw'ensonga eyo tugenda kwogerako ku kusonyiwa naye nga tetunagenda mu maaso twewombeke tusobole okusaba tusobole okugulawo saaviisi yaffe. Abaana bategeke era bagambe gwali ewaka gwe njogera naawe abaana obategeke bulungi nnyo era bagambe tebazannyazannya. Kati tuli mu kusaawa yakusaba tuwe kyaki ekitiibwa. Mukama yeebazibwe. Kale Kitange ali mu ggulu Katonda asinga bakatonda tukugulumiza ku lw'ekisa kyo tukuwa ekitiibwa Katonda asinga bakatonda. Oli kiddukiro kyange Katonda omuyinza w'ebintu byonna tukwebaza ku lw'obulungi by'otuwadde tukwebaza Katonda asinga bakatonda. Tukugulumiza munnange ku lw'ekisa kyo gwasobodde otuyitayo Mukama n'otukuuma kabaka bangi tebasobodde keesa naye ng'ate sente baziina zibayitaba naye ate ne batasobola keesa. Naye kaseera kano Mukama tukugulumiza kubanga ffe otusobodde otukeesa nga tukyali balamu ate era n'otuwanirira. Ani alinga gwe Katonda omwesigwa? Mukama twala ekitiibwa kubanga oli Katonda asinga bakatonda. Ogulumizibwa empologoma ya Yuda tukuwa ekitiibwa. Omwoyo wa Mukama nkwaniriza jangu otwala obuyinza mu saaviisi eno. Waliwo akadde kagenda kuba kati naye nkwegayidde leka nnyini kigambo kino akitwale. Nze nkimanyi tekigenda kuba kya bonna naye leka nnyini kyo abuukewo nakyo. Leka nnyini kyo oyo gwe kikutteko abuukewo nakyo. Mukama tukwegayiridde. Omwoyo wa Mukama jangu otule ku lulimi lwange jangu oyogere nabo ebyo byonna tubisabe nga tuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu tusabidde n'okwebaza. Amiina amiina. Mukama yeebazibwe abooluganda. Kaseera kano nga bwe nakugambye tugenda kuba nga twogerako ku mulamu ogugamba nti okusonyiwa. Bannange abooluganda okusonyiwa kya buntu. Okusonyiwa tulina okuyiga okusonyiwa mu bulamu bwaffe. Simanyi lwaki Omwoyo wa Mukama akakatize nnyo ekintu kino kinzitowa ku mutima. Mukama yeebazibwe. Nsaba Omwoyo wa Mukama nga bw'akindeetedde ku mutima gwange ne nsobola okitegeera namwe musobola okikola ki okubeera nga mukitegeera. Mukama yeebazibwe. Kakati n'olw'ensonga eyo tugenda kugendako mu Matayo 6:14 mpaka ku 15. Kansubire wategese dda w'owandiika. Matayo 6:14 agamba kubanga bwe munaasonyiwanga abantu ebyonoono byabwe Kitammwe ali mu ggulu anaabasonyiwanga nammwe. Okitegedde? Buli w'osonyiwa naawe Katonda akusonyiwa. Okitegeera kyengezaako okunyonyola? Buli bw'ogezaako okusonyiwa omuntu kitaawo naawe bw'oba osobezza. Ngamba kitaawo oli omw'omu ggulu. Sigamba oli kitaawo ow'emukono oba kitaawo ow'emasaka. Ngamba kitaffe ow'omu ggulu. Buli we tugezaako okusonyiwa mu ffe oli ayakusobya n'omusonyiwa si kumwesonyiwa naye kumusonyiwa naye Katonda akola ki? Akusonyiwa. Kanduddemu bulungi otegeere. Kubanga bwe munaasonyiwanga abantu ebyonoono byabwe Kitammwe ali mu ggulu anaabasonyiwanga nammwe. Naye bwe mutalisonyiwanga bantu ebyonoono byabwe ne Kitammwe taabasonyiwenga byonoono byammwe. Okiraba owooluganda nti buli w'obeera nga tosonyiye obeera weesibyeko gwe weka omugugu. Okitegeera? Ebintu bino twabyogerako naye Omwoyo wa Mukama okuinsistinga ennyo tukiddemu. Yensonga lwaki tukizeemu. Mukama yeebazibwe. Banaye tuyiga okusonyiwa muganda wange. Tuyiga okusonyiwa twejjemu muli eri kwegamba ekkonda mu nda yaffe. Twejjemu ekkonda. Omuntu bw'akunyiiza
tokireka nnyo tokitereka nnyo amazima abantu banyiiza n'owulira nga mu butuufu owulira simanyi nakumanya wenyiiza kikunyunya ng'owuli oba toyagala namulabako naye olw'okwagala eggulu kirigasa ki mazima ddala nga tufuubye tusiibye tukoze ebiki tusabye tusuze muzi overnight ebiseera ebisinga twerekereza obulino tusula mu bifo ebitali kwegamba empewo ng'etufuuwa oba okitegeera naye nga sigamba nti tuba tetulina buli lwakwebaka sigamba nti tuba tetulina buli lwakwebaka sister Nora nkwaniriza nnyo naye kiba kitegeeza kuba kwewaayo banange tweweeyo okukwegamba okusaba kwaffe kuleme kuba kwa bwereere nze ekyo kintu kinnuma nnyo nze bannange kambawulye nze saagala kubeera nga okutegana kwange kwonna kwenteganye kubeere nga kufiiridde bwereere thats why sigamba nti ndi mutuukirivu naye nsaba nnyo omwoyo wa Mukama abeere nga anteeka munzi omwoyo alumiriza ekibi oba okitegeera nange nnyiiza ate era bannyiiza omuntu n'akunyiza n'owulira nga oh my goodness naye n'ogamba Mukama nyamba ompe ekisa payasinkwanirizza nnyo sheyalinga oba okitegeera naye n'obeerawo nga buli oli waaba akunyiiza bannange tulekeraawo omuntu bw'akunyiiza tomwesonyiwa bwesonyiwe naye musonyiwe bw'obanga like okyogedde nti nno omusonyiye nti nga bonogamba nti omukusonyiye naye nga kiganya eri okuvaayo erye gamba bugaye mwoyo wa Mukama nyamba ompe ekisa oba okitegeera mpe ekisa kubanga buli bw'okubuula omwoyo wa Mukama oyo akuwa ekisa ekikola ekyo ky'oba tosobola kansuubire okitegedde kati tugenda kweyongerako wali eri mu Isaaya olusooka 18 mpaka 19 kansuubire bannange olinawo owandiika okay Isaaya esooka 18 egamba nti mujje nno tuteese ffembi bw'ayogera Mukama ngamba Mukama Katonda asinga bakatonda sigamba oli Mukama bali bakatonda ebitonde bye basinza bye babumba n'emikono gy'abaana b'abantu ate ne babiyita bakatonda oba okitegeera agamba wano eno nti mujje nno tuteese ffembi bw'ayogera Mukama ebibi byammwe ne bwe biba ng'olugoye olumyufu binaaba byeru ng'omuzira ne bwe bitwakaala ng'ebbendera binaaba ng'ebyoya by'endiga bwe munaagondanga ne muwulira munaalyanga ebirungi eby'ensi oba okitegeera kati buli we tugonda n'oweenenya Katonda akusonyiwa ate buli bw'owuliriza eddoboozi lya Katonda nga ggambye musonyiwe n'omusonyiwa era ne Mukama alina engeri gyakukola ki gyakuwa ebintu by'ebisonga bwaki olaba nga tugenda tukola ki tuba tweyongerayo nga tufuna brother Julius Mukama akuwa omukisa tukwaniriza naawe okay akati olaba bw'oba tosonyiye kati kankulage nti bw'oba tosonyiye kiki ekibaawo wano ogenda kukanyirira 20 kagamba nti naye bwe munaagaananga ne mujeemanga munaaliibwanga n'ekitala kubanga akamwa ka Mukama ke kakyogedde oyo Katonda yayi Katonda ayogera n'atuukiriza kyaba ayogedde Mukama yeebazibwe Katonda oyo ye Katonda ayogera bannange tuyiga okusonyiwa n'ebibi tuyina bingi naye twetwesalira musango nti no ebibi nina bingi nnyo nze Katonda tansonyiwe biki ate eggulo nabbye ate eggulo nayenze naye kambawule Katonda owaffe ye Katonda ow'ekisa ye Katonda ow'ekisa musumba wange Pastor Vicky atera n'agenda n'atugamba nti our God is a God of second chance oba okitegeera Katonda ffe talina ye kkomo gwe kasita weekuba mu mutima gwo n'omanya ekibi kyo ky'okoze n'oweenenya omutima gwo ne gugonda n'obonerera munda mu ggwe n'obonerera n'ogamba Mukama ddala kino nkikoze n'okkiriza ensobi yo akusonyiwa n'omugamba Mukama nsaba onsonyiwe banaye tuyiga okwenenya ate tuyiga okusonyiwa mazima ddala omuntu abeera awo ne mukyala we n'abeera ng'amusobezza
akantu akatali mbwe kati kale weewaawo oba olusinza okubanga kintu kinene naye bannange n'asiba obusungu n'abeera nga takyagala kulya mmere waka n'abeera nga tabana tabafaako n'abeera nga kwegamba buli kimu akisize bannange basajja mmwe nammwe abakyala bannange twebereremu tukolerere eggulu tuve mu kukolerera ebyensi tuve mu kukolerera ebyensi omwami omukyala n'amunenyako katono n'amubbira mu maaso g'abaana bannange ebyo si bya bwakatonda oba okitegeera si bya bwakatonda nsigo kyeyo gy'oba osiga mu baana bo tuyige abooluganda okusonyiwagana ffekka na ffekka oli bwakusobya muyita omugale naye munnange ekintu kyowakoze kino si kirungi bwakwenenyiza bannange musonyiwe kiyinza okuba nga kizibu naye nga bwe nkugambye mu lubereberye nti kowola omwoyo wa mukama akuwa ekisa ekisonyiwa bannange tuveemu obubi mu nda yaffe tujjudde obubi mu ffe twekyekinge tugambe omwoyo wa mukama atukube tooki mu nda yaffe amazima tujjudde bw'olabira omuntu nti no tomusonyiye okubeera kugamba for example najja nga akuyitako bw'ati akamyaso ne kakumyasuka munda wetya nga yakunyiiza bannaye trust me or not oba tonnamusonyiwa era ddayo ku maviivi ofukamiro gaye mwoyo wa mukama nsaba ekisa nsaba ekiso nnyambe omugambe enkozi ogwange kati gwe kola ogugwo kati ye agenda kuwa emirembe mutima agenda kutukuza munda mu ggwe ngamba gwe sisita gwe baayiwa ku mbaga nga olunaku lw'embaga lwennyini ne bakuyiwa ku lunaku lw'embaga lwennyini ne bakuyiwa mukama aba akuwonyezza aba akikuwonyezza musonyiwe omusabire n'emikisa omusabire n'ebirungi mukama agenda kubanga akuwa ekisingako kubanga buli bw'osabira omulabe w'ebintu ebirungi n'omusabira afuna ebirungi nga gwe bye wandyeyagaliza trust me or not katonda ate adabolinga ebirungi bye yandikuwadde oba okitegeera naye bannange oyo brother akwana bukwanya omuntu n'amugaana najjayo enjala n'abeera nga omuntu wayagala muttabusi n'abeera nga buli wayagala muttabusi bannange abooluganda bino ebintu byansi ne muggulu teri byakweyagala weewaawo omuntu omwagadde akugaanye naye tuyiga okusonyiwanga ffe tuyiga okusonyiwa twekyekinge mu nda yaffe mukama yeebazibwe kale n'olw'ensonga eyo nze bye byange ebyolwaleero naye omusaayi gonze ngunaabye ayina amatu awulire omwoyo kyagamba ekkanisa mukama yeebazibwe kati bannanga abooluganda bw'obanga wandyagadde okwetwalira yesu kristo okuba omulokozi wo ng'owulira ebigambo byenjogedde ebitono bino olina ky'oggyeemu nkusaba okwate mu kifuba kyo bwoti omukono ogumu okwate mu kifuba kyo omukono omulala oguwanike mu bbanga oddemu ebigambo byenjogera wenteeka erinnya lyange teekawo erinnya lyo mukama yeebazibwe kale zibiriza amaaso go omukono ogumu oguteeke mu kifuba omulala oguwanike ogambe nti ayi yesu nsize gy'oli olwaleero n'omutima gwange gwonna n'emmeeme yange yonna nga njatula n'akamwa kange nti ndokose era sangula amannya gange aga Rosette Nakazibwe mu kitabo eky'okufa ogawandiike mu kitabo eky'abalamu mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu mukama yeebazibwe ndowooza olaba obulokole just kintu kiri simple and easy akati bambi olw'ensonga eyo mbadde nkusaba weewombeege nkusabireko tusobole okunywezebwa mu bulokole oba okitegeera naawe abadde yagwa tusabire wamu tuddemu amaanyi ffenna oba okitegedde naawe abadde awulyanga mu butuufu nze saagala kumusonyiwa nze siri musonyiwa nze ate oba nalayira siri musonyiwa owooluganda byoteganyidde eyo engaba gyogabyemu byonna byonna byokoze bya bwereere mukama yeebazibwe n'olw'ensonga eyo tulina okubeerawo n'okubeera nga like tusonyiwa abantu abakola obubi tusobole okubeera nga tugenda maaso kale n'olw'ensonga eyo twewombeke tusabe tusobole okubeera nga tukola ki tusobole okubeera nga mwoyo wa mukama abeera amu naffe okay kitange katonda asinga bakatonda oli kiddukiro kyaffe mukama taata oli katonda omwesiga ani alinga gwe katonda asinga bakatonda teri katonda akwenkana kabaka ogulumizibwe ku lw'ekisa kyo omwoyo wa mukama nkusinza nkutenda nkugulumiza ku lwa meseji eno gy'oleese munnange era ebaddeko nnyiniyo ate era nze nzikiriza nti nnyini ye agipiikinze mukama taata kyenva nkuwa ekitiibwa nengamba ani alinga gwe kabaka gwe katonda omwesigwa gwe katonda atwagala mukama nga bayibuli bwegamba totuma kigambo ne kidda gy'olinga kyeri
bwereere mukama katonda nga okujjako nga kimaze okukola ekyo kyewakitumidde mukama olw'ekigambo kyo kirinako nnyini kyo kyenva nkugulumiza mukama nga nkuwa ekitiibwa nga nkusinza nga nkugulumiza ku lw'ebirungi by'otuwadde nkwebaza katonda asinga bakatonda teri katonda alinga gwe mukama ntambudde wonna mukama taata bangi mbawulira bakatonda tonda naye kyensinga okumanya ekyo nti gwe oli waggulu w'abakatonda bonna bonna mukama oli munene w'abanene oli mukulu w'abakulu oli munene w'abanene kabakani aninga gwe katonda eyatonda eggulu n'ensi ogulumizibwe katonda omwesigwa nkuwa ekitiibwa katonda asinga bakatonda ani alinga gwe katonda omwesigwa taata kyenvudde nzija mu maaso go nga nsooka okuleeta baganda baffe abakatula obulokozi nga nkowoola ekisa kyo mukama leka kibanyweze leka kibabeererewo mukama katonda wange bawe omwoyo alumiriza ekibi bawe ekisa ekikwagala mukama balwanire taata kabaka era nzize gy'oli nga tusooka okwenenya mukama katonda wange taata tuzze okwenenya tujjudde obubi munda yaffe emitima gino batulaba kungulu bwettu naye ng'emitima munda gijjuddeko bakulaba kumyuka wonna wenna booti naye nga munda omutima gulinganga ekisirinza kiri eri kyennyininyini kyemanda getufumbisa mukama kyenvudde nzija gy'oli nga tukwegayira katonda asinga bakatonda otutaase mukama tutaase kola ebyekitalo eri obulamu bwaffe tukwatirwe ekisa katonda asinga bakatonda oli empologoma ya yuda kabaka gwe wagamba olitumansirako amaziga amatukuvu n'otugyako empitambi zonna mukama tusaasire ku lw'obutali butuukirivu mazima abantu batunyizizza ne tubasiba ekkonda mukama kuva myaka emeka mazima tulema okutereka mu bwongo bwaffe ne ku mitima gyaffe ebintu ebirimu amagezi ne tutereka obukyayi omuntu olw'okubanga yaguzizza ettaka ery'empewo olw'okubanga oli yakubbye emitwalo gwo mukama taata tusaasire obuntu obutali mu mazima bwe butumenyesa emitima abalala tufunye n'ebirwadde bye tutandifunye olw'okutereka obusungu mukama tukwegayiridde tusaasire otunaaze otutukuze nga bw'ogambye nti mujje gyendi mwenna tuteese ebyo byammwe ne binabanga bitwakaddenga olugoye olumyufu mukama oli bitukuza ne bibeeranga ebyoya by'endiga mukama tukwegayiridde tuzze gy'oli nga bwe wagamba bwe tulidda gy'oli olidda gye tuli mukama katonda asinga bakatonda tusaasire katonda ayinza byonna tukowoola ekisa kyo mukama tusaasire mukama otusonyiwe olw'obutasonyiwa mukama otusonyiwire ddala mukama mazima ffe twagala otusonyiwe naye ffe tetwagala kusonyiwa balala mukama tusaasire otugyemu omutima ogwannakyemalira ogw'okweyagalizanga ffe ffekka na ffekka tukowoola ekisa kyo katonda asinga bakatonda nkwegayira katonda omuyinza w'ebintu byonna leka obulungi bwe bulabisibwe gye tuli leka okwagala ku kabaka taata otutaase tusaasire ku lw'abaana abatunyiiza omwana mazima n'omugamba agenda ku ssomero omwana n'agenda mu balenzi n'agenda mu firimu mukama tusaasire ku lw'abaana baffe ate mukama taata tukwegayiridde tusaasire ku abo abatwonoonera mukama taata oli mazima n'akwogerera ebintu ebikyamu ky'otaakoze nako nga ye alaba kyekimuze naye si bo naye mukama tukowoola omusaayi gwo gwe guba gunaaza mu nda yaffe otutukulize ddala tuggyeemu obubi buli bonna bonna obwekwese tukubeemu ttooki mukama taata okutegana kwaffe okunoonya kwaffe kuleme kuba kwa bwereere mukama nga twerekereza bingi katonda asinga bakatonda tukwegayiridde ebintu by'ensi eno binyuma amazima binyuma naye n'ogamba sijja bibeeramu kangoberera ekigambo kya mukama tutaase mukama tutaase tuleme kuteganira bwereere mukama tukowoola obulungi bwo katonda asinga bakatonda leka obulungi bwo butulabikire mukama leka ekisa kyo kitusinkane mukama nze ne baganda bange bano betusaba nabo mukama tukowoola obulungi bwo mukama taata tukwegayidde katonda ajjudde ekisa gw'oli omuyinza w'ebintu byonna yegwe katonda asaasira wagamba we tuli enenya oli tusonyiwa mukama tusaasire ku lw'obutali butuukirivu bwaffe katonda omwesigwa ngukowoola omuyinza w'ebintu byonna mukama tukowoola ekisa ky'abalala tukuddemu embuto mazima oli obulatha n'akimanya nti omuwala amufunisizza olubuto n'amugamba nze bw'otajjaamu lubuto olwo ŋŋenda kukukyawa mazima omusaayi ne tuyiwonga omusaayi ogwewere mukama tusaasire katonda asinga bakatonda ku lw'omusaayi ogutukolimira kabaka balatwa abantu kujjamu mbuto mukama taata tusaasire mazima tukoze obubi bungi abakazi tulina emitima emikyamu mukama tutta abaana b'abantu tebali kye batukoze tulijjudde obubi bungi mukama tukyuse otugyemu omutima egyekko tukwegayidde tukufuula ekitonde ekijja abasajja mukama taata ne bakwata abaana baani ne bagenda basaddako olw'okubanga baagala ssente mukama tusaasire katonda ajjudde ekisa ayi omwoyo wa mukama gw'obusobola otwogerera nga bayibuli bwe yagamba tusaba bubi kyetuva tutaweebwa naye olw'okuba omwoyo wa mukama twegayira n'okusinda okutenkanika kyetuvudde tukwegayirira omwoyo wa mukama otwegayire bannange otusaasire tutamye ekibi
tutamye ekibi tukowola obulungi bwo leka tukimanye nti sente zino ez'ensi zikoma kuno mazima oli naawayo omwana we ne bamusaddaaka olwokubanga ayagala bugagga nga mazima n'obwafa sente zonna zonna ne bujja agendeyo ne bazimuziika zonna zonna talina kyagenda zikozesa mukama tusaasire tuzibule amaaso gaffe tusobola okulaba naye omulabe sitaani atutadde ekifu ku maaso tukwegayidde tusaasire ebintu by'ensi bino bireme tumalamu tukwegayidde katonda asinga bakatonda tukowoola ekisa kyo mukama kabaka taata ekigambo kyo muliro mukama leka kyokye buli nteekateeka za mulabe sitaani ekigambo kyo kitala leka kitemeeteme buli kyonna kyonna ekiti ekibadde kyesimbye mu maaso gaffe tukowoola obulungi bwo mukama tukowoola okusaasirako leka okwagalako kutubeere tuwa omutima ogusonyiwa leka tutambulire mu makubo go mukama leka tukole by'oyagala leka otwagazise byokka by'oyagala mukama tunywereze mu makubo go kabaka leka tukole ekyoyagala leka tugondere eddoboozi lyo leka tusonyiwire ddala abo bonna baba tukoze obubi ate tuyige n'obbaagala mukama tukwegayire tuwone omwoyo w'amagezi okumanya n'okutegeera tukowoola ekisa kyo kabaka tukwebaza katonda asinga bakatonda kubanga owulidde essaala tukugulumiza katonda asinga bakatonda weewaawo obutakika bubadde butono naye teri saala nnene gy'oli ate teri saala ntono zilongazi omutima gwaffe gubala gutunudde gy'oli mukama twetufudde tukowoola ekisa kyo nga tugamba ogulumizibwe mukama oweebwe ekitiibwa ogulumizibwe katonda atusaasidde ffe baani b'osaasira bwe batyo ffe baani ng'eriyo akutuse ku ssaawa zino nga tafunye nabudde bwenenya nabudde bwogera bino bye twogera oweebwe ekitiibwa kabaka ogulumizibwe empologoma ya yuda osinzibwe katonda asinga bakatonda gw'omuyinza w'ebintu byonna mukama teri katonda akwenkana teri katonda alinga gw'otenderezebwa ekitiibwa ky'amawanga nkugulumiza ku lw'obulungi bwo ekitiibwa n'ettendo byonna mbizza gy'oli nkwebaza omwoyo wa mukama ku lw'ekisa kyo nkugulumiza katonda asinga bakatonda oweebwe ekitiibwa kubanga batugamba buli kye tusaba tukkirize nga tuweebwebwa era tukkiriza nti nno otuwadde ekisa ekisonyiwa era otuwadde ekisa ekiddamu okwagala abo mukama taata abatatwagala ogulumizibwe katonda asinga bakatonda kubanga tetugenda kwagala batwagala bokka mukama taata tukwebaza katonda asinga bakatonda ekitiibwa n'ettendo byonna tubizza gy'oli ku bwa yesu kristo omwana wa katonda omulamu tusabidde n'okwebaza amiina mukama yeebazibwa abooluganda twebaza katonda ku lwakadde ako bw'obanga okyalina obudde osobola okweyongerayo mu maaso n'osabirako mu byawandiikibwa bitusomyeko naweezuula mundaayo oyina naawe kyewakola mu ggwe oyina kyewakola jjukira bwe wagenda ku musamize nga olw'okubanga oyagala onywerere mu bufumbo buno weebaka n'omusamize oli okitegeera ebyo byonna bubi oba bwonna bubi oba oliawo oyinza okuba nga si ggwe wakikola naye nga bazadde baffe baabikola oba okitegeera n'olw'ensonga eyo bw'oba ozzeeko wali eri wekka nga nze nvuddeko weeweeyo gwe nga ggwe oba okitegeera weenenye ku byonono by'abazadde baffe oba okitegeera kubanga waliwo tubonaabona nnyo olw'ebyonono eby'emabega ffe bye tutaalaba nako bye tutaakola nako nga naye bajjajjaffe bye baabikola oba okitegeera mazima baakwata sente zaffe ensonga lwaki tustruglinga nnyo okunoonya sente naye ng'olaba sente zikuyita mu buyisi mukama yeebazibwe kale n'olw'ensonga eyo gw'abadde yakalokoka ng'oba badde tolina church osobola okunoonya church ate kati ennaku zino ne ku Facebook kuliko ogundi enjiri nyingi so osobola okufuna church around you n'obagamba balokede ku Facebook naye togenda ate ewakyamu mukama yeebazibwe ayi n'olw'ensonga eyo twebaza katonda asinga bakatonda ku lw'obudde bw'otuwadde ku lwa ddatawo mukama akikubalire amazima mukama akikubalire era ne wakati ng'osheyalinga mukama akuwa omukisa kubanga era naawe oba obuulidde enjiri mukama akuwa omukisa mu ekyo kyonna ky'oba okoze kati tujjala mweno service nga ebaddewo tugenda kuddamu ogitegeka on Monday next Monday naye enkya ku makya tugenda kubeerawo ne service yaffe egamba nti good morning Holy Spirit mukama yeebazibwe katuddemu mubeere bulungi mweraba mbaagala nnyo buli asheyalinga mwena abasheyalinga n'abatasheyalinga mbaagala ate mbaagala bya ddala mukama abankuubire mweraba